Bitambudde bulungi era batusiibinze bulungi. Wenjogerera tuli ku hotero, tuli wano tulinda puroguramu eddako. Tugenda kukola test zebeetaaga, naye nga ettiimu eri mu mbeera nnungi. Era njagala okwebaza n'okusiima ttiimu zizino abaana mwe bava, naddala amasomero ne clubs ezisobodde otuwa abasambi bano betujjamu, kuba mukimanyi nange nkimanyi nti tulina abasambi bangi. Wadde tulina ettiimu eri mu FIFA World Cup ng'esamba, era tulina abasambi betulowooza nti bajja kukola bulungi. Era bankakasizza ennaku ze mbadde nabo mu training ne coach Kingston, aŋambye nti tulina talent mu Uganda, era asuubiza Abannayuganda nti tujja kuba tuvayo n'obuwanguzi.